Omuliro n'enku bibino naye ku lwangu omwana gw'endiga okuweebwayo olw'ekyo
yachokebwa Ibulaamu n'ayongera nti Katonda aneefunira omwana gwe n'asimba Isaaka omwana we n'amugalamiza ku kyoto ku nku. Ibulayimu n'agolola omukono gwe n'addira akambe okutta omwana we ne malayika wa Mukama n'amukoola ng'ayima mu ggulu n'ayongera Ibulaamu nti Ibulayimu nti Ibulayimu n'ayongera nti nze nsono so tomukolako kantu kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda kubanga tonyinye mwana wo omwana wo omu. Yumamwe endiga ensajja ng'ekwatiddwa mu kisaka n'amayembe gaayo. Ibulayimu n'agenda n'atwala endiga n'agiwaayo okuba ekyokebwa. Haleluya, haleluya. Ibulayimu yali agamba Mukama akwagala era Mukama ky'ogamba kyonna kyekola.
mukama yebaze ayina byakuyisa ayagala okuwa omwana ayagala okuwa obulamu bwe ayagala obeere oli ku ye kubanga akulaba ngaoli eno omwana neyewuunya tukala buli kimu enku naye ate ekiweebwayo ibulayimu yali musajja wa kukkiriza era yaweebwa obutuukirivu mukama yeebaze haleluya singa yali baddeggwe aliayo munnange zate naalibuze oba mukama yakumusabye mukama yakumusabye obalyawo mwana yalibuze naye ibulayimu yagamba mukama anaagabirizamunokole buli mpeera yonna gyolimu manya nti mukama waali okwegalira mukama waali okwegalira yesu eyo bizungu egamba nti okwegalirira ye to provide for himself mukama yeebaze nga wemunya nti bw'oba olina gw'oyamba You're helping yourself. If you're giving to someone, you're giving yourself. You're setting free yourself. If you're forgiving, you're setting free. So whatever you do, you're doing it to yourself. You're building up yourself. You're establishing yourself. You're not going in vain. I used to tell you that I'm the one who doesn't even know. I'm not saying it is new, it is new.
okukuwa omukisa n'akuwa omukisa n'okwongerangako ezzadde lyo ng'emunyeenye ez'omuggulu ng'omusenyu oguli ku ttale ly'ennyanja era ezzadde lyo balirya omulyango ogw'abalabe baabwe. Mukama yeebazibwe. Ekitegeeza nti waliwo okusuubiza ate waliwo okutuukiriza. Haleluya. Okufuna omukisa gwe wasuubizibwa togalamira bugalamizi n'ogamba nze Mukama yangamba yangamba ngenda kufuna omwami yangamba ngenda kumuweereza neeraba mu nkumi n'enkumi z'abantu kati gwe n'otuula eri n'olindirira olw'obunnabbi obwakuweebwa oba olw'abannabbi oba olw'ebirooto olwo waloota wamala Mukama alina okugezesa. Mukama yeebazi. Oyinza okuba oli mu mbeera eyo ey'okugezesebwa olwaleero ng'oweebuuza ebintu nga nti naye wasuubiza. Nalina omwoyo mu kiseera ekyo kye twatandikiramu ekkanisa kubanga naali badde embuuza omwami wange naye gwe Mukama yakutuma naye nebaza Katonda naliko omwoyo samubuuza nagamba bugambi Mukama bwe yaggwangamu amaanyi waliwo lwe yaggwamu amaanyi n'awulira nga takyagala ne mugamba Mukama yakutuma wangamba yakutuma nenzikiriza yakutuma nagamba oba yantuma lwaki ebintu tebitambula mulokole Mukama yakutuma obwo bunabbi yabukuwa era ebintu bijja kutambula ogenda kubirabako kubanga bw'aba ayogedde okutuukiriza agenda kutuukiriza ekyokugezesebwa towulira lwana ye wantu naye ddaladdala wantuma tibyo ebibuuzo by'obuuza kiwebalanga bantuma bwebanga wayogera n'okozesa n'ennabbi n'ayogera n'okikakasa okusooka n'okikakasa ogw'okubiri n'okimbulwa kisikirabako naye kijja mu linnya lya Mukama waffe kinaatera okujja mu linnya lya Mukama waffe kubanga Mukama akugezesa embeera gy'olimu n'ekyo ekibadde kigaanye okumala ebbanga Ibulayimu ne bamala omuwa omwana ate ne bamumusaba. Haleluya. Bawangayo abantu olw'essaddaaka n'agamba ate Katonda gwe mbadde ndowooza nti gye nzize ate naye yenyini ansaba omuntu olaba nti ate eri gy'ovudde olaba ate ebizibu bikweyongeddeko n'ogamba nti ate newa Katonda gye mbadde ndowooza ebintu byeyongerako nooneka naye olwaleero nziza okukugamba nti yadde nga bibadde nga byonooneka okukakasa Mukama agenda kuwuliriza. Haleluya. Bonna b'omaze okugezesebwa. Abaana ba Isirayiri baalwamu mu ddungu. Naye yagamba nti olw'okuba nnali njagala okumanya emitima gyabwe. Katonda mu kiseera ekyo aba atuwagala. Waliwo ekiseera Katonda kye yanteekamu. N'atandika okumpagala. Nga nyingiza mu buweereza. Nga waliwo by'akyamu. Nga waliwo by'akyamu. Nga waliwo by'atereeza. Naye mu kiseera ekyo weebuuza Katonda wange oli ludda wa? Nze nnali neekolera. Nabagamba nakola emyaka mwenda. Mu kiseera ekyo. Kumanya nali mwesigwa. In one place. For 9 years. And they didn't chase me. The company closed because of me. Because you told me to go come in ministry. But I said no. There is no money in
zendakolera panoma agenda mubuwereza anenga omwami gwenina ali mubuwereza mulaba bwatalina aleze gamamba ngende awalimbye sibye kakongolo sibayo sibayo namugamba sibayo zendamanyira okwefunira ebintu bya engoye nzenzegulira kakati eyo gyotwala ndagawa ngenda kwambalaki naye nkukakasa olwaleero tigyenyambala sinze mbigula haleluya haleluya oyinza okuba olina wooti okuyingira olina wooti amukama waakugambye akugamba gendayo naye kogamba nze nsobola nze nina oli mukafatizo oyo naye olwaleero vaayo kubanga katonda atera okubaako gyakuyingiza ate gyagenda okuwera omukisa naye bisooka kubeera bizibu haleluya omanyi buli lwebaba mukama alina gyakuteeka olina ebibuuzo bye weebuuza manyi nti nomu Ibulayimu bwe yali ng'agenda okuwaayo omwana we yagenda yeebuuza kagamba musajja gwe sikutegedde bulungi omba oti omwana wansuubiza okumala emyaka kumpi kikumi ate n'ogamba mukunnaye ekintu kimu kyetulina okumanya nga mukama bw'aba ng'ayogedde ekyo ky'oba okola mukama yeebaze.